kacho kalufiridwa zeno kato yabade chali wange nyo na ye abade chali wa fefe na as a family ate mungeri nyingi nyo kuzira mu ati nesanga family member katuli wamu kuzira mu utwali mu parliament iye 10 twali fe na era twakwatakana nyo mu period ya tujikwata ko boda mu mikwano jange egisinga mikwano jya katulu bwamu mubalabye nga babogerako babigirwa mawaiswa waiswa nawe kituba wano mwana na ye that was kato ladies and gentlemen ekwanga lifiridwa omusajja omuyiiya plays the role ye eyamaanyi ennyo so situnulira jasi nganze muntu na icha abada tukasa fena okutwalira wamu it's an inspiration temwandi badde wano wiki namba nga kato tali wano but most importantly obuganda bufiriddwa tuli baganda kitukakatako okuselebrate nga muganda waffe n'okumukungubagira n'okumuwa ekitiibwa ekyo kyabaasaanidde tekikwetagisa kuba nti tubadde tulozinye katonakwana kale nno ntuusa okusaasira kwange ku lwa bannange ntuusa n'okusaasirako obwana bwa nuupu ng'omugenzi bw'abadde atera okuguyita okusaagirira baganda bange tuyina ebitugatta bingi nnyo okusinga ebitwawula bingi nnyo babyogeddeko nti kati wano wetusinkanira wesobola okuyitira honorable nsereko Milton Prince nkisobola okufunira omukisaakwansereko oyo naye mwana mwinako endogo naye tuli baaluganda tuli baana bawamu so ebiseera nga bino twebaza katonda nti tukyalina culture eyo it bringing together.